mama yebase kunako lwalero kulimo seya sura nya lwa 16 lwa mukaga era soma mu kitabo kya Hosea, the book of Hosea chapter 4 verses 6. It says, and my people will be destroyed for lack of knowledge. Abantu bange bali bonabona obutamanya obajogedde olugambo olutuufu naye kyekyo katugenderawo. My people will be destroyed for lack of knowledge. Ekigala kikuyingira eddala mu bwongo obwo okitegeere. Ekitubonyaabonya mu nsi okubula kumanya, era abantu tebagala okumanya. Okumanya kye kigambo kya Katonda. Haleluya. Okumanya bw'otegeera n'omanya ekigambo kya Katonda, obeera n'obulamu, era obulamu buli mu Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Bw'okkiriza Yesu n'abeera mu bulamu bwo, obulamu bukyukirawo. Haleluya. Praise Jesus. Asigadde ngo Pastor Ojambo nga bulijjo wakubira essomero teryazoleya.